Deo kakuze yetu teku polisi ye chua umu district ye mtiana jasula kati mkadukulu nga gamanti ya makage gabadega mtami uramulirwa nawe Vincent Tabula okumuba kwa mkazi wa resti nansubuga na omuzaalamu na omwana Yes. You know mwami yonu ya kola ki? Ya kiza. Ngo mwana uwe. Kumwana uwe. Ngele nange iba nange. Na ye mbuzi. Chitufu uwe. Na ye mwana uwe. Kwee bintu evi ogira vina. Ila noli babi ogira anga. Nenga sina chimanyi. Kigambibwa nti ku polisi kakoza yetu teya kaongezeke gulo era nabo ne basalawo kumugalira nga tebalina walala wa kumukumira kakoza okwetwala ku polisi kidida okulembeza ebyekyalo ekyo okulema okugonjola ensonga zino ezimaze ebbanga lya mwaka agumu n'ekitundu muyinza okubanga mbwe mutusitimba bbula n'obaali mwena mugende mwinda muyinza okuba mutimba bbula lwaki gweyagala kukolera wamu tabula ne kakoza batuuze b'entonyeza ekiri mu ggombolola ye malangalanga mu disitulikiti emtiana ngeno bamazeyo emyaka egiwera Era mwaka mulamba kati nkwatagana yaggwawo buli omu ali ku kibuli kimu nga bw'omanyi ebigenda. Nze kikulu wange naye ali ku lwe emmere omwana omutaaliwo yamufumbira nze simufumbira nange enfumba yange naye n'afumba ye. Era sijja mmere mu nnimiro ye. N'obuliri mwagwawo. Era mwaka mulamba tu. Ekyo ekyobuli twa ebbanga liggiwe nze. Omwaka oguwedde ensonga zino zatuuka ku poliisi akakoza yemulugunya nga Tabula bwe yali ayenze ku mukazi we n'omuzaalamu n'omwana yokka ne zidda ku kyalo ng'eno omukazi yakkiriza nga bwe yali ayenze akatiko k'ekyalo kasalawo Tabula alabirira omwana era bw'akula amutwale kyokka okuva olwo n'abigaana ye yamukulabira omwana kubanga zadde lye kumwanga obuyanja ekimala okundibwa miliyoni mukaaga Tabula abuziddwa lwaki tayagala kulabirira mwana n'agaana okubaako ky'ayogera era wano kakoza w'asinzidde n'agamba nti omukazi agende n'ebba Tabula kubanga baali takyamwagala mu maka ge. Njagala mukwase mukazi we n'omwana we amufunire w'amutiika. Alumiriza nga Tabula we yamusindikira ebyokola ebimusuza nga teyeebase era nga bimulemeseza awaka. Alina ky'akola. Kyasirikidde. Abadde akyannyonnyola yeerindiggula ennume y'ekigo ku ttaka n'alamba olukiiko ne lusasika. Abakulembeze okuwadde ssentebe w'entonyeze Moses Kyagulanyi bategeeza ng'ensonga zino bwe zibalemeredde ne basalawo bazitwale ku poliisi. Mumbirire ndaba nga bajoozi. Mwami Tabula mujoozi ahe n'omukyala ennyini mujoozi. Naye nga kisinze nze okunzijjako kuwanya okutuuka olwaleero. Tabula twatula mu nsonga ezo Tabula nyini n'akkiriza nti omwana wuwe. Omwana akutwaliza omwami Tabula baana okumufaanana amufaanana. Ye naawe ne bw'otunula naawe kennyini mukunulya n'omulaba amufaanana bulungi nnyo ate kitu ekirungi nti omukazi yagaba omwana kuba omwana agaba omwami Tabula. Luka Kajiri yakusakidde eggulire lino ku lwabukedde TV1.